Kijjukidde olunaku olwaleero ng'ekyali ntiisa amaanyi ku kyalo ekiyitibwa eky'Obuganza Bunampogo ekisangibwa mu luka gw'Ennamayira mu Gomba y'Ebbalawuli mu disitulikiti y'e Kamuli oluvannyuma lw'omusajja akola omulimu ogw'okutereeza nnayikondo omusunda amazzi mayonjo eza Fedda ng'ono ategeerekese nga ye David Waiswa agamba okuba nti ayitiddwa ku kyalo kino eky'Obuganza Bunampogo asobole okuba nga bw'atatereeza nnayikondo eyafa kyokka mu mbeera y'okusima wansi mu kinnya kigamba okuba nti agudde kawanga ak'omuntu agamba okuba nti banna bakubanga tebategeera ani omutuufu mwennyini agamba okuba nti yakasunsika mu kinnya era ng'abamu ku batuuze mu kitundu kino aboogezeganyizaamu kuno Bannabasa mu kitundu ekyo bategeezezza nti nabo batidde era nga ne tujjidde ku mpewo ng'engalo bakyazikuba mu ngeri y'amakiikakiika nga beewuunya akawanga kano engeri gye gasuuliddwe wansi mu kinnya. Kati tukubye enchukwe nga mu itaka lino ya mwami Taitwala omugenzi Abuneri era amawulire gano gatukubye enchukwe tetwidi obusawo butyo buli tetwidi kikyetaze omusawo bwekinasi aide twegaite tubone kiki ekitufu ni kiriga baleeta akawanga bakata muntamu libegalikirivu ino wamu n'abantu abali kwetakulatakulanga basimbanga ebintu mu itaka lyeibwe yena tulinaye omukyala era ali kuigombolola kale tuli begalikirivu ino n'amaadi tuligafu mwikona wene bataawe ekitamunga akawanga ak'omuntu era basandikiraku ekitamu omulimi ow'oluguudo wabeera kutinda yatema ku kitamu ekyo kyayatika akawanga yakabona buti yatandika okubera abantu twesoloza twakabona ate ku kyalo kirala kino kuliku abantu ife tulambalanga nga bene batuleetera byokoola mu maka gaife. Kaakati oluvannyuma twogezeganyizaamuko ne ssentebe w'Erusi esooka ow'ekyalo kino ng'ono ayitibwa Swaibu Waibaali atubulidde nti naye nga mwennyini nga ssentebe naye ekyomukubi wala kubanga batuuze bagenza okumuyita atuuse ku kawanga kennyini nga ka muntu akawedde emirimu era nga mu kiseera kino waliwo ebibuuzo bingi ku nsonga eno. Funemu ekikanga bwanga ssentebe w'ekitundu eriyo omulongoosi w'engira mweta Waisabala ali kulongoosa engira wano ng'ova mu kasente ak'emutukula tojja mu ssente Ennamayira yatema embago yayagaana akawanga ak'omuntu nga kali muntamu era abantu bali wano bangi tukubire ku poliisi ayekali kutuuka ano n'ekyokola kitulemeseiza abantu benzemuku okwekalakaasa abawozaawoza era batusaana tuli kuteega poliisi ekali okutuuka wano aye abantu baliwo bangi ebyowongo era buli muntu ali kwidda yeekeeneenya akawanga ka muntu era bw'otuukawo niwe enaku ekugema kale kitalo ino. Ago ge gabadde amawulire gaffe wunnyukidde olunaku lwaleero.